Okay, kwaniriza nnyo ku Big Brother Uganda webale kutulaba n'okutugoberera, subscribinga, likinga, sharinga. Nkwebaza olwakadde kompa naye ekikulu kya byonna kyakubeera ng'ongoberera wanzikiririzaamu, ekyo kikulu nnyo. Nze Big Bro Jamal owe Nakaseke, tutambula mpola mpola temufaayo. Bwe wabaawo akalanga kazze kamaleeko, tukyali ku buno obwaffe tetunnafunira ddala buli naye ng'era bujja kujja. Webale nnyo, webali eddala. Abantu ndeeta banjawulo, omanyi nabagamba kati siri nnyo mu bantu b'abayimbi abo, ndi mu bantu ab'enjawulo abatugattako ate nammwe ne tufunamu eby'enjawulo. Omukyala gwe ndi naye wano eno mumumanyi kye mmanyi? Kyekiriwo. Kyekiriwo gamba otya? Donasiya. Wanzi. Malamusizzaako mwena abatulaba ku Big Brother, mwebale kwekuumirako, teweerabira kusubscribinga. Ate bw'omaliriza okusubscribinga, koona mukadde osobola okufuna notification ekutusaako obubaka butereevu wonna wonna abeera. Ndi bulungi. Kyekiriwo. Alhamdulillah. Tukulengerera eno, wafunye maama, wafunye ssenga, ebintu byakyuse. Si oli gwe tubadde tumanyi. Naye olwana ntalo za internet. Ozisobola nno olijje no. Ntera nnyo okugamba abantu ebigambo bino nti buli kimu kirina obudde bwakyo. Buli kimu kirina obudde bwakyo. Kiki kyotegeeza? Nti akaseera akendimu nali nkasuubira naye wabula akaseera kaali tekanaatuuka. Akaseera k'olimu wali okasuubira naye kaali tekanaatuuka butuusi. Ya kaali tekanaatuuka butuusi. Kati Katonda yatuusa ekiseera mu kaseera akatuufu. Nanteekerateekera omuntu omulungi gwe ndina okusisinkana okusobola okutuuka ku ebyo ebiruubirirwa byange. Naye kimanyi nti nno abantu tebakumanyi. Bawulira bwezi Donasi agamanya nga wulira nti Big Bro Jamal. Kati Donasi yalayi ozze bakutegedde ku intaneti, bakutegedde abantu bakumanyi, of course olina following yo. Donasi yaani Donasi amanya gange amatuufu nze Nagudi Asiyati binti Maasa Twayiru Nagudi. Yo media erimanyi bulungi nnyo, balitematema bamunaago. Ndi maama. Oli maama? Aisho. Ayagala nnyo omwana wange. Era bimu mu bintu ebyewuunyisa abantu ababa bafunye omukisa gw'okunsisinkana bwe buvunaanyizibwa bwe nnyina n'embeera z'ennyina ez'omu buntu. Ntera nnyo okunnyonnyera abantu mu ku social media eyo nti omuntu mu bulamu, omuntu bw'aba atondebwa, yatondebwa n'obulungamu n'obubi. Obuntu bulamu n'obubi. Yatondebwa ne bad side ne good side. Kati kyekimu mu bulamu omuntu tulina kye tuyita character ne attitude. Biri bintu bibiri byawukana. Kati nze attitude yange bwe buno obulamu bwe munsangamo nti ndi down to earth. Osobola n'okunsanga awantu n'oninnyako n'ontambulirako. Ye Mama Fatia. Ye Mama Fatia. Lero tusanze karakita ye Donasi. Kati tulina kye tuyita Doni Asia. Eyo program nazimba nzimbe. Ng'omuntu bw'asobola okeera ku makya nazimba program ye. Nazimba program ya Sanyuka TV n'agamba eno ngenda kugifuula entertainment program. Ngiteekemu abantu abasobola oku-entertaininga the public. Kati nze nazimba program gye bayita Doni Asia. It's a character. But that's not me. Kiri kijja kibange kitendeke. Nazimba system yange. Doni Asia. Doni Asia. Yes. So, kati abantu wabuzibu bwe balina bakwata abantu babiri ne babagattika ate nga tuli banjawulo. Ekituufu kibe nti Jamaalu nze no ogambe mama nze ndina character ya Doni Asia. Then kati ate mu bulamu obwa bulijjo nze Mama Fatia. Mama Fatia mulala nnyo era yeewuunyisa. Era omuntu nga yamusisinkanya agambye ekyekikazi kipulitendinga, ekyo ekikazi kisitaani, n'akogerako every rubbish gwawulira ayagala. Ne beerabira nti Doni Asia program. Nazimba program yange n'engiteekaawo. Nti nze
nfuuka Doni Asia oluvannyuma lw'okwetunulamu kamera naye nga sineetunulamu kamera mbeera mama Fatia kamera bwe zikutunulamu nfuuka Doni Asia kozi nina programu yange gye nazimba kitegeera so biri bintu bibiri nga byanjawulo so biconfusinga nnyo abantu naye ate neebaza Mukama nti buli ansemberera bw'aba tanfunyeeko omutima mubi n'obuzibu obulala bwe nasisinkana mu bulamu bwange nti nze Katonda njagadde nnyo nze muntu Katonda gwawadde ebirungi bye nnali sisuubira olw'engeri gye nakulanga mbonaabona nze abantu abasinze okufuuka balabe bange abasinga obungi bampalana ku lw'ebyengera Allah byangabirira abantu abafuuse balabe bo bakubwalana ku bintu by'ofuna ku byengera Allah byangabirira buli lunaku kubanga nze sibinaako obuzibu bwe nali nfunye mu nsi nesibuvvunuka okitegeera tolina buzibu bwe wali ofunye mu nsi n'otabuvvunuka thank you so much so I think oyo yenze so kyona kyona kizuula kyova olaba nze taking abantu for granted nze sibina muntu gwe mpalana mu nsi kubanga amanyi twetaaga abantu to reach our destination so mmaze ebbanga mu Kampala ngenda mu myezi 10 okuva lwe bandipootinga nze namala emyezi 6 mu nnyumba yange ensi temmanyi nga kababeere banneiba bange bandaba once in a while naye nali mu kaseera kakwetereza kubanga nali mu bantu ne bankosa nnyo onosooka n'owaamu ka leave emyezi 6 nga ndi tebamanyi na kiki kikufaako bakabeere munnamawulire ne bwankubira essimu actually bankubira amasimu ne ntuuka ekiseera n'enkoowa kye nasalawo ne mpitira mu gundi mu program Doni Asia ne mbayisaamu eggaali bannamawulire bonna naye nga kiki kye nnoonya basobole okuneewala cause mu kaseera ako nali seetaaga mawulire wabula nali neetaaga kaseera kwezuula kiki ky'oli kiki kyendi embeera gye ndimu ngiyiseemu ntya nfunye ntya obuvumu obudda neera mu bantu kubanga katujjaawo Big Brother Uganda we bali kutulaba n'okutugoberera ndine Doni Asia njagala okujjukiza bannaffe aba Century Property Real Estates Uganda Limited tutambula nabo genda ogule poloti ku ssente eza wansi ate nga bantu ebintu bya biri straight basangibwa Namugongo wali ekyali wajjala osobola okubafuna ate nga bannaffe aba Victory School of Beauty be bana bateeseteese okubeera nga omwana wo bamubangula mu bintu by'emikono basangibwa Nateete opposite police Big and Bigger Fashions and Vocational Institute basangibwa Nakaseke ate Kasubi tulinawo branch mpoza ate n'embalala tweyune leeta omwana wo tusobola omutendeka mu bintu eby'emikono era buli kimu ekibanga kitambulira ddala bulungi Cabo Motors basangibwa Wabbakuli era bebokka besobola okugulako emmotoka nga togisanzeemu wadde obuzibu ne bweba erina obuzibu bwefunye osobola ogizzaayo ne bakwata ne bakuddiza endala Timu Subaru abo nabo baganda bange tutambula nabo era mu buli kimu bakiteekateeka bali mabega wange okubeera nga ekintu kino okiraba webale nnyo webalire ddala nze Big Bro Jamal we Nakaseke Doni Asia atunyumizanyumizaamu kkoba oli awo by the way musabye tufunengayo akadde kubanga oba oli awo waliwo abawala abasobola okuyigira ku ye Doni Asia experience yo kati briefly obulamu bwo okuva we wava eri ebweru mpaka wano wooli njawulo ki gy'osanze kubanga waliwo omuwala ale yagamba naye singa mbeera ngaoyo naye nga tamanyi wawoyise waliwo ebintu by'oyiseemu ebyenjawulo ebikucalenjinga nga gwe omuwala nga tetunatuuka ku essaawa zino omuntu omupya gwe wafunye akubudaabuda gwe tuwulira oba senga like omuntu ogw'oli naye naye waliwo challenges oba okusoomoozebwa kwe wasanze wakati awo kuba olwava eri mpaka olwaliro amanyifu abakazi twatondebwa basajja abakazi twatondebwa basajja naye nga tetunagenda mu maaso enda akubiriza abaana ab'obuwala nti ate abavubuka b'ennaku zino agenda kujja kukwagala nga alina byakubalako naddala abaana nga ffe tukuze nga tuhasolinga nze embeera embi yonna yonna ebizibu byonna byonna byenzize mpitamu teriyo muntu mulala eyabimpisaamu wabula Allah yayisiza ku muntu gwe naali mmanyi nti bwe nnaamuyamba alinzijukira ebbanga lyonna
Ate omuntu oyo we namusembeza mu bulamu bwange ne tufuka omuntu omu. Yatuuka ekiseera n'alaba nga entebe mwentudde sigisaanira yalina ogituulamu. Era Katonda n'amuwa omukisa entebe yagituulamu. Oluvannyuma lw'okucunya kubeera nga temukwatagana yakola ati. Ebintu byali bingi naye teyandibadde ye. Akoko ngenda kubanga nkoogerako ebbanga lyonna. Reason being weebazanga nnyo omuntu akulonze mu kuyanja y'abantu bangi abatakwagala n'akufuula omulangira n'atakutuuza butuuza nabalangira wabula n'akufuula omulangira. So abantu ebiseera bino bye tulimu era nze kati essaawa zino omuntu anjagala mu butuufu ntunuulira bwe nti neneebaza Mukama kubanga sikyalina kye nnina. Byalagawo byonna baabibba. Ani yabibbye? Eyali mwagalwa wange. Musajja nekyala abakazi beegendereze nnyo. Kata wabana yali boyfriend. Actually yali afuuse mwami wange. Yali afuuse mwami. Kozi baatuwoowa. Naye yatuuka ekiseera bambi n'atendewalirwa tetusobola munenya. Abasajja mutyanywa abakazi abalina ssente. Naye ate neeyongera okubategeeza nti osabanga nnyo mukyalawo Katonda n'amuwa ku ssente kubanga ajja kutebenkera. Ajja kuba talina kimuleetera okuwankawanka. Naye ate abasajja mulina obuzibu bumu temwagala bakazi balina ssente. Era ne b'osanga omukazi ng'alina ssente okusinga otuuka ekiseera n'olaba nga ezo ssente z'alina tasaanidde kubeera nazo. Ng'olina kumakinga sure nti zikendeera. Ng'olina kumakinga sure nti zikendeera era bw'osanga ow'omutima omubi aba ayagala akutte yasigaza ebyo eby'obugagga bibeeremu. Ate ng'otte mukyala gwoyi. So abantu babi abasajja babi nze kino ngenda kweyongera nga nkigamba abawala. Basajja si bantu balungi naddala abavubuka b'abayayaya abakopi abo. Abavubuka b'abayayaya abakopikopi abo babi nnyo balina emitima emibi. Nze omuntu eyanziba yali wange nnyo n'endowooza nti oba engeri gye namusanga mu mbeera embi twetegedde kubanga yambuulira ennaku ye gye nvuddeewo ebingi byayitiremu mbeera gye yakuliramu saasoma because of this and this ate nga nange ndina sayidi eyange ng'ennakuwaza n'endowooza nti nfunye munnaku munnange katwegatte tufuke ekitole kimu tulwanyise embeera embi gye twakuliramu mbeera omumbejja abeera omulangira. Namwagala nnyo n'ensenjulira sibina we saamuteeka nzijukira n'okumuleeta ku social media essaawa zino okwayimirira nanzivoola nasookanga nakumukubaako foundation mu face yes asobole okulabika eri abantu naye yansasulamu amaziga meereere nabiwoobe. So twebaza ogwo ow'ekitiibwa nti akyatuwadde obulamu ffenna we tuli ssente mugenyi zijja ne zigenda naye akatalekeka weewalanga nnyo okuwangalira mu maali etaliiyo oba buli az'amaanyi nga bunene ate weewalanga nnyo okubeera mu maali nga tolinamu wadde fookoyo nga ne pule ezimu z'oyambala nannyini maali ye yazikugulira. Abavubuka embeera ezo muzeewanti kati sikyagirinako access. Naye nga wandiyagala ogenda obijja ebintu. Of course teri muntu atayagala mwana ffe tukulidde mu mbeera embi. Naye ekisa kino kye tulina kye kituleetera okusembeza abantu be tuba tetutamanyi ne batufuukira akayinja mu ngatto. Singa ndina obusobozi obusobola okudda e Saudi Arabia nandizeeyo e Saudi Arabia nenwanirira emmaali yange yonna gye nabonaabonera. Gamba Calvin Kayanja akuzze. Tekikyasoboka kubanga nali freelancer nali nadduka mu kiyumba nali mutolosi. Kati bambala emboozi y'abaana freelancing abo nyumizeemu ko naye kati bambaninga emyaka ng'ebiri sirina kulinnya mu Saudi Arabia. Naye wonna we kiggwerako osobola okuddayo. Nedda njagala nnyo oluyimba lwa Geoffrey Rutaya lwe yayimba n'agamba omuntu bw'akulemesa musegulire osigaze obulamu. Simaatusa okufa mirundi mingi nasimaatuka e Saudi ne mu Uganda muno nakajja nsimaatuka recently abantu bye mumanyi. So emmaali eyo nakola nkole.
Victory School of Beauty and Hospitality Management ettendekero erisinga okubangula mu mirimu gy'emikono tutuusa okunyolwa kwaffe eri abazadde olw'okutataganyizibwa ekirwadde ekya COVID-19 nate tubategeeza nti twazzemu omulimu gwaffe ogw'okubangula abayizi abawala n'abalenzi mu mirimu egy'emikono era okwewandiisa n'okusomesa abayizi mu masomo ag'enjawulo kwazzeemu nga tusomesa abayizi mu misomo ng'okusala n'okusiba enviiri ebyokwewunda okutunga okufumba okuweereza emmaali ekisagala tubigende into details naye nga ge mazima emmaali bakola nkole naye abavubuka mulekere awo okulyaza amaanya omulembe guno abakazi batini asobola okukwagala ng'oli bubi nga toyina ky'olina n'akufuula pata naawe n'alwana nnyo okyusa obulamu bo batono abakazi ennaku zino baagala abalinawo naye kati gwe muvubuka weena ali bw'oba ofunye omukisa n'ofuna omukazi akugattako wallahi kiba kyengera mu byengera Katonda byakuwadde osaananga kwebaza ebbanga lyonna kati ate tosaana kunyaga godde mu ntebe omuntu eyakuyamba mwe yali atudde oba akuyambeko okwambuka amadaala otuuke waggulu ate omulinnye nze gayi yanninnya nengwa mu kinnya futi 10 mu ebyo wandyagadde okuddamu naye singa yeetonda oba n'akomyawo ebintu byo byonna ekikulu yawula omuntu omwavu nze nali mwavu ate nakulira mu maka amaavu naye tetwali bakopi ffe waffe twali baavu naye ng'emitima migagga kati weewalanga nnyo omuntu omukopi abamiini ng'ekintu ne bw'aba yabbye bubbe kagubeere mugaati nga yabbye mubbe tasobola kukkiriza kugumenyamu mu makkati bw'ati agugabaneko ne munne kubanga nze ku maali gye naleka e Saudi Arabia nawe we nali ntuusizza oyo mukwano gwange singa twatuula ku mmenza ne tugabana eyo emaali kubanga nakisaba ne ŋŋamba eyo haki yange naye nsaba tutuule tukkaanye tugabana n'eno emaali okumanya nze ndi mulungi ekitasangika ku bitundu 10 nayagala buli omu alye 50% kubanga nze okwagaliza kwansukka kiki ekyaleeta okubanga temwakwatagana obunanfuusi ensaalwa n'obutaagaliza ani omunanfuusi oli yes obunanfuusi obutaagaliza ensaalwa bintu bibi nnyo mu bulamu bw'omuntu banafe abasoneyezi Carpet World basangibwa Katwe ndine donasiya nga tumaliriza mpulidde ennaku zino obeera oli ne Nalongo Kitone mwakwataganye muti mwana gwe byewuunyisa naye alhamdulillah nsooka kwebaza Allah ow'ekitiibwa nemwe nyongera okumwebaza okubanga yayanukula essaala zange nandeetera omuntu omutuufu mu kaseera akatuufu nkola interview ne Vicky exclusive Nalongo oyo namwegomba dda nga ndi Saudi nangoberera nnyo obutambi bwe omanyifu abakazi abaagala okufumba tubeere mu maka tutebenkere tufune ekitiibwa kya mukaggundi tulina okwagala Nalongo kubanga byatugamba byonna bigasa ffe okusobola okutuula tukuuma abaana baffe nsisinkana Vicky mugamba Vicky njagala kusisinkana ku mukyalo ono ngamba ojja mufuna ssaawa yonna lumu mba ndi waka ndina embeera eyantukako nenkaaba amaziga agaayo amayitirivu ennyo naye mu bantu be nalowooza nkaabidde ebbanga nga sirina muntu gwe ndowooza kukubira ssimu walowooza kukubira nga silowooza muntu yenna kumukubira ssimu kujja kundaba wabula ku lunaku olwo nalowooza ku Nalongo nali mmazeemu sisinkana nga tugenda kuziika Ichuli n'addamu okumukubira essimu n'atuuka ewange yansanga nkabye mazibu n'akugjayo yatuula nange nali maze ennaku 2 nga sirya yayogera nange eddakiika naye yagenda okuva ku apartment eyange nenfuluma nengenda ku street nengula chips n'enkoko byagu mu kitundu nalya byonna enkoko n'emeketa n'obugumba ku lw'ebigambo bye biki ebirungi ebizzaamu essuubi Nalongo bwatyo bwafuuka mukwano gwange omulundi ogwokusatu okuddamu okumusisinkana yali ampitidde kalango ka advert ku 7 Sweets Mutundwe kakati abakulabo babalaba Big Brother basuubire Doni Asia oli okubeera nga kati ate muntu mulala nnyo okuba kiri nti alina ono abuulirira abafumbo ekituufu kiri nti nga tuzze mu bulamu buno obwa bulijjo sibeerangako mubi gambye Doni Asia eri program
gye nazimba obuzimbi nga bw'onaakera ku makya n'ozimba nga osobola okera ku makya n'engisaanyaawo ne ngamba nti kati Doni Asia ngikyusizza kati ye mukyala gundi. Get the point? Kubanga kintu nze nakola kikole era abaana bonna abazze bano balaavu mase bonna bakopa ffe. Nze sisitimu nsobola okukera ku makya n'enkijjawo oba n'enkikyusa erinnya n'entandika okubanga ate nkiwa content omulala kubanga kikyali Doni Asia oli ensigo emmanyi. So Nalongo kati nti akubuzeebuzaako kwakogasse mu bintu ebyenjawulo tolina nakyo omugamba? Nalongo oyo sirina nakyo mugamba, nze simanyi nawe nnyinza kumwebaza. Kati gobeera naye? Gwe mbeera naye era kati waalinnyo ekigere wenteeka ekyanga okuggyako ng'omwami wange leero asazeewo n'aŋŋamba n'ansabayo. Oli mufumbo? Ngenda kufumbirwa vuba ebisondo. Amangu ago Nalongo yeyagize n'agira. Ngambye akaseera akatuufu we katuuka ebintu byekola bwekozi nze simanyi nakumanya naye nga kyonna kyo kiri kyala nampijja kwagala ebisooka n'ebisembayo oli omu ku bitonde bye nasabanga Mukama okunsisinkanya obulamu buno obwensi. Omuwala ali yateekateeka okufumbirwa nga tannaba kulaba Nalongo kitone. Omuwala yenna ali yateekateeka okufumbirwa asooka amulabe basooke bajje Nalongo kitone. Sinakyo nakyoka abantu bali eyo bayita mu bizibu bingi, abantu bali depressed, bali traumatized, beetaaga abantu abasobola okuba counselinga oba ba therapist abasobola okubayambako ku mbeera ze bayitamu batuukirire Nalongo kitone nampijja era nga alina show ennaku z'omwezi nga asatu mu gw'omukaaga ku Tavern Woods e Kabuuso. Bajje babeereyo omukyala aleeta omwami we, boyfriend leeta girlfriend wo, girlfriend leeta boyfriend wo asobole okubeerawo kweyo show egenda okubeera ennaku z'omwezi nga asatu musobole okukyusa obulamu bwabwe. Nalongo y'omuntu gw'otula naye eddakiika 3 n'akyusa obwongo bwo. Kati nze nina ekintu kye neebuuza nti aba kusomako okugenda ewala kubanga Katonda yamuwa ekitone kyova olaba ye ekitone era amanya g'amatuufu ye Nalongo kitone nampijja muk'omusajja. Tweyanzenge Doni nsaba osibula abatulaba naye waliwo akantu ke njagala okomewo wano otunyumize kali kuwabeera Saudi Arabia ng'oli freelancer. Obulamu abaana abo bwe bayitamu nga tali mu kiyumba nga tali ayina ye kennyini ye kyetwala agenda n'akola n'akomawo abamu baboogerako ebigambo birala nnyo abo bakola we bati mu kiyumba olwaba bali wano bakola we bati. So oba oli awo osobola okuclarifying ensonga eyo next time tujja kugyogerako. Next time ngenda kubeera nga ngezaako clarifying ensonga eyo cause teri kipya kiriyo nga sikimanyi. Byonna ebiri obimanyi. Nze n'abakyala w'abatolosi mu ggwanga lya Saudi Arabia era nga nze Omunayuganda eyaviirako abaana okuba nga basobola okutaasa obulamu bwabwe. Nazimba sisitimu etagenda kuggwawo kati nti n'abalijja baligisangawo. Nze Munayuganda nzeke yali atulugunya Omuwarabu ensigo etya nabye namufuukira akayinja mu ngatto kubanga ng'anwanirira Bannayuganda. Nze Munayuganda nzeke yali atulugunya Omuwarabu mu nsi ye. Wamutulugunya oti? Anti gwe bw'obukeera ku makya n'okwata $2,000 n'oziteeka mu mwana omuwala n'omujja Uganda n'omutwala e Saudi kitegeeza omuwala oyo omwetaaga ate naye akwetaaga. Kati gwe wemutuusa mu maka go n'otandika omutulugunya bawo n'amutulugunya batabani bo ne bamutulugunya n'otuuka ekiseera nga tokyamuvaluwinga ku lw'okuba olaba wamugula $2,000 tezigula bulamu bw'omuntu. Kati nze omwana bwankubira essimu n'aŋŋamba mpita mu mbeera bweti na bwenti kati nze Omuwarabu oyo kye mukola mutokyalinga mentali ngenda omwana oyo ne mubbayo n'ataasa obulamu bwe okusinga okufiirwa obulamu bwe lwa $1,000,000 aga. Abaana bano abawala abali mu biyumba kasita aba ng'ali mu mbeera embi omubbayo otya? Oyina money power zibayaba. Twakulyetinga system. Ngamba actually ndi muntu asobola okukulyetinga ekintu ate nenkifuula ensonga nekiyamba n'abalala. Ekyo kitone kiri mu nze. Okulyetinga system? Nakulyetinga system gye bayita kitolosi. Nga mu gate wano omuntu n'omubbayo. Kati ate gonyumya mu gate abamu babuuka na bikomera
ne tubabakira wabweru kasita kibanga kyetaagisa okutaasa obulamu bw'Omunnayuganda. Kisinziira nyinza ne mbanga ku location ngeze ne driver wange n'abantu abalala. Kati gwani yakusanga mu ssente kati ebyo okuvuga emmotoka mu nsi etaliiyo. Kati tuteesa manyi bintu bino byakuyambagana. Okitegeera? Kozesa ky'olina otaasa obulamu okusinga okubufiirwa. Tuteesa n'abaana bano. Embeera gy'alimu yemuwaliriza. Jjukira Omuwarabu ono kasita omala emyezi 6 oba ofuuse kintu kye. You get the point? Naye ekinnuma mu byonna tulinayo abalungi n'ababi. Kati bano ababi. Awula. Kitu. So kintu. Ngenda kukuddira kuba emboozi erabika mpanvu. Otubuulire. Abaana bangi gye bali ababonaabona naye bambi tebalina access. Abasinga obulungi kubabonaabona twabatemera ekkubo. Bataasizza. Abali obulungi nabo gye bali kubanga Omuwarabu omubi y'Omunnayuganda omubi. Omuwarabu omulungi y'Omunnayuganda omulungi. Kati twabwe ababi abatavaluminga baana baffe be tulinako obuzibu. So mwebale kubeerako, mwebale kwekuumirako. Amannya gange nga bulijjo mukimanyi, Zedon Asia, the student 2022 to 2023, ate nga am the princess of Gishu oba muyite Mama Fatia. Mukyala gundi tubbi mu bitiibwa ebitokomoka. Ayagala obbasiibulira wano tuddemu okuwuliziganya. Ngenda kudda Donasi yatunyumizeemuko abaana bano ba freelancer mu Saudi Arabia ne Dubai na idea. Abasinga obungi Dubai abasinga be ba freelancer. Abasinga obungi ensonga eyo balira nsaba mumpa omukisa gwe n'abalala. Ngezeeko okutegeeza abantu ekintu kino kiri kitya. Birungi ki ebikirimu n'ebibi. Okubeera nga weekozesa n'okubanga oli mu kiyumba. Ekireetera omwana okusalawo n'adduke ku mukama we ajoyininge wabweru. Nze bwennyini kamwakoogera nze Omwarabu yantemala n'olwala. Yansindikako nengwa kana akalevu olaba alaba mu kalevu. Ojabye? Nga mulwana nga kiki? Okimanyiko ng'osobola okuleeta omukozi omusaayigo ne gutamusiima. Kati gwe tebaali tebakusiimye? Mujje kiri ekyo mu bantu. N'oleeta omukozi ng'omusaayigo tegumusiimye nga gwe buli lw'omutunuulira bw'otyo omulaba ng'oba mujjawo. Oba omulaba ng'agenda okukubbira omusajja. Naye nga talina nakyamanya emirimu gy'agikola bulungi naye n'omuteekako ekibeera n'oba nga tomwagala. Kati eyo embeera abaana bagisisinkana mu biyumba. Omwarabu ng'asobola kujja n'akukuba empifu from nowhere naye ng'obusungu bwakulinako either omusinga okulabika obulungi kubanga abaana wano abaana baakula bulungi. Ekyo kyokka kisobola okuwalanya mukama wo ng'emirimu ogikolera ddala bulungi naye nga ye akubinako akasajja ku mutima taakuseseme yakuteekamu ssente empitirivu. Naye wabeera wano e Uganda ng'omukozi simusiimye nsobola okumupakira ne muzzaayo ewaabwe n'addayo mu kyalo gye namujja n'enfuna omulala. Gwe agenda okutebenkeza omutima gwange. Naye mu Buwarabu tekiriyo. Atemera lumu ate nga tajja kusesema kubanga yakuteekamu ssente empitirivu. N'atokyalinga omwana n'atuuka okwagala okwetta naye nga tokya mukama wo omukyala yagimutaddeko ate nga talina kye yamukola. Wabula nga teyamusiima oba nga amweraliikirira nti asobola okumwagalira bbaawe. N'ebirala bingi tujja kungekerezaako awo inshallah ta'ala. Baganda bange Donasi yalina emboozi naye ekituufu kiri nti gumanyi naze ne muganda wange ali mu kiyumba ngenda kumuzza tunyumyemu ebintu ebyenjawulo. Subscribinga, likinga, sharinga wallahi ngenda kuba mukomyawo inshallah. Ngenda kunoonyanga tutandika okubeera nga waliwo bannaffe b'otaasa abalenzi n'abawala. Bannaffe Basoneyezi Carpet World bannange mu nsaasire mbadde mbeerabidde abo bakama bange. Soneyezi Carpet World basangibwa Katwe okulina na Diary kuba eriva mu Lubiri gendayo batusa carpet okuva mu nsi zonna naye oyagala ya muddo oyagala ya kinaabiro ya fumbiro genda mu Soneyezi Carpet World basobola okukuyamba ate nga abantu bangi nnyo abafiiriddwa ebintu lwakuba tebalina kye bamanyi mu bulamu wabula Victoria School of Beauty beeteefuteefu okubeera nga bakutuusaako nga bakuyigiriza skills. Webale nnyo webale ddala akuma atakumira mpeera nze Big Bro Jamalu Donasi yaneyanziza webale nnyo webale ddala njagala ompenga yakadde tubanyumizeemu bano abantu just tunyumyemu wali abantu bosobola okutaasa eyo abaana omanyi bannayuganda bangi abavubuka buli agiragira mu Saudi Arabia naye emitwalo 18 bannayuganda.
bangi. Ssaabasajja Kabaka wangaale.